Kale, tetusobodde kufuna kwogera kwa president kyomu kitegedde kyensembye okumanya nga balina meeting gye bagenda okutuulamu n'aba National Task Covid Force mugitegeere eyo people were anticipating omukulembeze okugenda okulwaliro olwokubiri tebisobose kubaawo atujja musuubira very soon okujja ayogereko gye tuli atuwulire ku biddako kigenda okugenda omukulembeze eggwanga kwongera kulungamya ku mateeka n'okukuliza okubiriwo olw'embeera yongedde okugayagaya owakitegera obulwadde bwongedde okulinnya ku speed eyayiriiri nga twashootinga dda abalwadde abafunye covid 12 gye tuli eyo n'abawonye bawonye naye ng'abaliwo kati tulaga tuyingira olwasa nga oli mu ddwaliro era nga mu mbeera ye ebintu bingi nnyo bikyusa okuva lwokuddano lwe yakola ki lwe yaggibwawo bintu bikyuse nnyo obulwadde bulinnya nnyo abafudde batandisa okweyongera ng'era mu lwaliro balangiridde abafudde basatu obagattako 2 ne tufuna abafudde 25 n'abalwadde 64 nga bano bavudde mu disitulikiti okuli Kampala esinziza abangi Adjumani Gululira buli disitulikiti owulira kati omulwadde afudde kuba kitegeeza akawuka kasaasaanye Uganda wedi buli woogenda olumusti akawuka ka covid weekali so gavumenti egenda kubaetereza mu nsonga zino entambula ya taxi biki akusala abantu olw'ekikopa kino kitukubye ennyo ennaku zino n'abantu okutya omuggalo ogwa covid ogwa second round abantu bakyusizaamu ku nkola olwaleero tuli basanyufu nti bye twogera omutanzo biteeka mu nkola aba boda boda obedde abalinnya boda nga tolina makisi eba masiki nga tolina makisi eyo nga bakulya bakwatwa boda boda ne bagiteeka ku poliisi aba takisi obedde ekikwekweto kiyita ku nguudo ez'enjawulo olw'okusanga olinamu abantu abatalina masiki nga bakunywa olw'okusanga osusiza mu bantu 7 nga bakukwata ekyo bwe kiri social distancing mu butale obw'enjawulo yongedde okubanga eteekebwawo abantu bongedde okubanga bateeka ekintu kino mu nkola tuli basanyufu nti musobodde okurespondinga n'omutima omulungi ne mutatuleetera kufa nindid kibadde ky'amaanyi oba okitegeera so tuli basanyufu kye mukoze adisiko abantu abakwatibwako abadde bajeemye ennaku zino zonna zonna basobodde okubanga baddamu ne bakirowoozaako ddala mu butuufu ndoza lwagezi okifumitirizaamu nga balaba lockdown egenda kuluma obeera lwoyita nga buli muntu alina masiki bwakiriko ngaagyambadde so keep it on ebintu by'okubuuza korona bikibiki mwambale masiki oba korona gyali oba taliiyo mwambale masiki kyekirina okubeera ekikulu baleme okubaza mu mugalo kubanga okwambala masiki tona kyofiirwa okukola social distancing tona kyofiirwa naye ate bakuza mu mugalo ekitono ennyo oba ogendagenda omwezi ng'oliko otudde so abali ku bwerinde taxi boda boda akedi bali ku bwerinde ennyo nga bw'okiwulira obwa covid ono nti esaawa yonna singa Kaguta mutabani wa Yoweri bw'ajjira ku mpewo wano okwogera ainzo gambira omwe muddeyo namwe muddeyo ate ne kujabagira ngo munafaza dekalira that is the situation around anyway